Yo Gundam, yo get it! What am I saying that? Ndaba wo ekitali kitufu ndoza bye byanyoziza ne jeno eritumine. By the way, batwa inzo kutwala ebigambo bye jeno eritumine ntibi gambo bizibu. Ne byabadde bigambo bizito. The words General Eritumine zeyayogedde zabadde nzito. Omuntu yenna ategera eyabyogedde because inzo tamale nsobola okwogera ne baga who is he. Wadde nange nina kyendi. Naye jeno Eritumine y'omu ku baalwanira ddala okuva olutalo we lwakola ki era y'omu ku baasooka okufuuka jeno ng'ogasa jenero Sale n'ogatako jeno gundi lwejema owe Rwanda eyali omunyarwanda n'ogatako ne jeno Sale baali basatu Mwami Museveni be bamu ku be yasookera ddala naye jeno Eritumine ebigambo bye yayogedde bizito bikawanga omususa. Ebyo bikuwa ekifaananyi nti n'ebajjena abamu beewuunya succession politics wa Uganda eyina okubeera mu bannansi because fe abalina okuteekako president. To vote the president of Uganda is not banyankole kweteera na cooperative union tibatudde. It's not a debate of the army, it's the debate of the electorates be bantu era constitution ekyogera bulungi. So nalabye aba dismissinga ebigambo bya generic tumune bigambo bizito nnyo bigambo bizito. Eyabyogedde nagamba nti tulina okutaasa pulezidenti okumuggyako obutawabulwa kikutegeeza ate yagenze n'ayogera ekigambo the stability of our country. Ekigambo ekyo kyabadde kikuno aweeyo obuyinza mirembe olw'okukuuma emirembe gya Uganda. These are hard words by the way to electorates and intelligent people abategeera ebyobufuzi bya Uganda. So whatever General Tumaine said biina amakulu wadde yabyogedde mukyamu. Oyinza obutamutwala nnyo nga because nze General Tumaine mumanya bajeno ebabajja katebe n'ebigambo bye yayogedde bizito. Bizito nnyo era nkulayira n'addamu n'abyogera ogwokubiri ayinza okuba nga sejjusa. Subscribe to Uganda Byogere, tuli naawe. Nembe bazannyo yesterday nasanzeeko mwami Nambeshe, principal gwe yalekera obuyinza. I congratulate my brother John Mirundi ejo yabadembe gaye mu congratulating nnyo. I thank you very much ndoza yachikiridde Bobby Wine ye honorable Nambeshe era yayogedde bulungi mbigambo bye niye bazannyo family yaffe niye bazannyo ne mukuru wange John Mirundi okulaba nti abera mu parliament yomu kubalwanira rule of law mu parliament okulaba nti egwanga litambulira ku mateeka nabe bazizanya aba people power babaddeyo. It was so wonderful. It was so wonderful. Eranzi, ntero kulira abantu abamu nga bagamba nti ndi mbega munopu ne mbasekerera because me and Bobby Wine and the Chagulani family and the Mirundi family, we are very good friends. He's a family friend of ours. So principal, mwebaza nnyo okusindika mwami Nambeshe ngeje yatabaddewo and is one of the people abalina intellectualism. So bebaza nnyo kumusindika kubeera okumukolo gwa muganda wange ogwo gwabadde ejjo John Mirundi. Mbakongulakiratinga nnyo principal teyasobodde kubaawo naye yaweereza honorable Nambeshe okumukiikirira ku mukolo gwa mukwana nga I congratulate you John Mirundi. Kasubire ndi loud and clear. Internet esobola otusumbuwamu naye baba ba page bagiyingiramu ennaku zino sikyakola nnyo lives because I'm busy ate tuli mu lockdown. In fact kati eggwanga lyerino buli omu okufacinga reality kyetulimu bulijjo tubagamba n'abeenaalyemu nti gavumenti eno mbi munnange muteekeyo amadagala mune muteekeyo amasomero mune mukole enguudo ng'abeenaalyemu nno abamu batunu yakyamulinga essalambu ery'ensenke. Naye bwe tutuukidde wano nalabyeko ne babuloga beenaalyemu abasaba emmere. I always tell people that eggwanga lituuka nga we have to face the reality. Kino kye tulimu ye reality. Abantu balina mmere, abantu bali mayumba, buli omu looko dawuni we mukosezza era munyize mu ngeri ye kubanga munnaye naffe tugiwulidde mu looko dawuni. Njagala okugamba abantu abasanga ku street ne balowooza nkyali bweru nakomawo wendi wano nakomawo. So sagala onsange obere surprise jo manyifu etuwa tugenze bwero tukola byatu sotene tuvayo. So nakomawo. Ejo mwami Nambeshe honorable Nambeshe ku mukoro gwa mukuru wange John Mirundi royal parliament yatwebazeza nnyo Mirundi family nannebaza nange okubeera nga nyemeredde ku mazima n'okusigala nga supporting people power nankubagiza nnyo ebyantukako we nalumbibwa idiots those cowards abannumba ne baagala okunzita. So nebaza nnyo bahonarebo bannupu abasobodde okubeera ku mukolo gwa mukulu wange n'obubaka his excellency Bobby Wine principal we yasindise.
n'okusigalanga era yasabye tusigalenga tu tukwatagana manyi Uganda si ya mwami Museveni n'abantu be wabula yabana Uganda fena ate buli omaina input okulaba nti eggwanga lino litereera mwana wattu sifefe kasiri ya fe siri ya bahona de bosiri abantu njagala okwogera ko nkyukakyuka mmaje wali wangambye bya Museveni nti yafudde bambi nkwegayiridde ebintu ebimu sibigenda mu because of one I don't want to dismiss people or what they say and their opinions. I respect that. Nagenda kusomeo nesoma naye tamale sinatuka kuleve yo kudiscussinga ruma za Museveni nti yafudde oba wali. That's not me. Ebyo moja bili nda kulaifu ziri endala because Museveni yafudde ate yavalwadde COVID. That is the most, in fact, let me tell you, that is the most classified information you can ever get in this country. And the president yalwadde oba yafudde. So for intellectualism, tuwaba tuagala kwogera bintu bya ebisinga ka otuveewo. So abananja eyo bana atandikirawo. Nyenze mirundi sobala ku discussing ebyo. Museveni mufu, Museveni, even some people are calling me from abroad. No. I cannot discuss that. Changes imagine za koledwa mami Museveni yada wadde mutabani we land forces fabachi banyito chitegera bulungi nti adumira maje go kutaka abasinga ne CDF amanyi kwanga regiments singa ziri maje na ye natandise okukiriza bulije bigambo ebyogerwa nti we wawo mami Museveni arabika yagala kuteka ko mutabani we ku ntebe chatajja kukiriza chetujeje kukiriza nga generation kubanga kakati bwenda banga General Mbadi yali wali nga CDF ereru ye deputy we nezijanda banga afande muhoza ateba amuwadde land forces owalandi abawa amanyi ebintu bino njagala mbitegere bulungi adumira amaje go kutaka asobola okuwamba bonna gwe bawa okudumira amaje go kutaka abawankizo nnyo mu byokwerinda byeggwanga era bwe nalabye nga bwa Museveni alese mutabani we awo jeno ntanyo ku discussing ajeno muhozi mu conversation zange because of the reason zinange zenina na yenja kala kutegeza mwa Museveni echintu chimonti teri yo generation egenda kukiriza democracy kufuka bwa kabaka afande muhozi fetetri na buzibu na iyo baya galo kwa president na iyo atoka ve majege gwanga ajeno mpira gwe mgunyumira tumokube ndobo bulungi nga tetri na chitutia newe namura bienga pa muwado brandiz akulira majege okutaka omanyi muhozi project ene vude walangiru yogeru wako biebimu kuyale tene bajeno sejuse ebizibu era buli omwa ajogera ajebalama katati ninda ba waliwe chibozi boza te biru etandise mu parlamenti tibakula mateka gobusika echitegeza abantu abamu bulijjo bye boogera nti waliwo olukweses olwokuleeta afande muhozi kuba president tuyinza okubanga lutuufu wabali mulandizi wali what is the difference between the CDF? CDF ya atwala amaje na ye let me tell you in Ugandan setting bonna baba wansi wa CDF kwanga ye ya atwala amaje na ye mu bya Uganda this is a unique setting ntoja kusanga permanent secretary nga dana nga asinga minister amanyi wano mu Uganda wajja okusanga CDF nga bamutadde nga kifaananyi naye nga bana atabali wansi ba junior babo bajeno boba ateba kubandinga regiments zamanyi kwa afande moza abadde mu SFC kati amazo jetereza SFC kakati bamututtewa mulandizi naye akulembera amaje g'okuttaka abawa mutawana nnyo nga bolaba majenti kano dala zibu era abasuula government tebaba bajeno kano dala zibu kwa biba kulembera ebibinja bebabeera n'abana mu barracks nebo kebera SS special force ya Bungereza oje kulaba nyaji kulembera yandibanga kano because bajeno tebagenda ku ntalo they just sit somewhere ne baba le ntalo ne bawo abano be bakola chi be badumira so what am I saying that ndabawo ekitali kitufu ndoza bye byanyoziza ne gene eritumine by the way batwa izo kubayizo kutwala ebigambo bya gene eritumine ntibi gambo bizibu ne byabadde bigambo bizito. The word is general eritumine ze yayogedde zabadde nzito omuntu yenna ategera eyabyogedde because nze tamale nsobola okwogera ne baga huizihi wadde nange nina kyendi naye general eritumine y'omu kubaalwanira ddala okuva olutalo we lwakola ki era y'omu kubaasooka okufuuka jeno ng'ogasa general sale n'ogatako jeno gundi lwejema owe Rwanda eyali omunyarwanda n'ogatako ne jeno sale baali basatu mwami Museveni bebamu kube yasookera ddala naye jeneri tumine ebigambo bye yayogedde bizito bikawanga omususa
Ebyo bikuwe kifananyi nti neba jena abamu beunya succession politics wa Uganda ino kubera mu banansi because faba ino kuteka ko president to vote the president of Uganda is not banyakole kwetera na cooperative union tibatu it's not a debate of the army, it's the debate of the electorates bebantu era constitution echogera bulungi. So nalabye abadismissing ebigambo bya generic tumune bigambo bizito nyo bigambo bizito yabyogedde nagamba nti tuino kutasa president okumujjako obutawabulwa kikutegeeza ate yagenze nayogera ekigambo the stability of our country ekigambo ekyo kyabadde kikuno aweyo obuyinza mirembe olw'okukuuma emirembe gya Uganda. These are hard words by the way to electorates and intelligent people abategeera ebyobufuzi bya Uganda. So whatever generally tumine said biina amakulu wadde yabyogedde mukyamu oyinza obutamutwala nnyo nga because nze generally tumine mumanya obajeno ebaba jja katabe n'ebigambo byayogedde bizito bizito nnyo era nkulayira n'addamu n'abyogera ogwokubiri ayinza okuba nga sejjusa generally tumine n'addamu n'abyogera ebyayogedde bizito. We need a transition nabo bakoye badaba nti mu butuufu omusajja ono gyatutwala naffe tetukyakola ki general eri tumwine gwenjogerako afa kubano oli jeno eri tumwine yasibaka akasi yawo. So abamanyi jeno nejene eri tumwine tagamba ko transition ya mwaba na Uganda omanyi wabadde wa iraba abadde basanyuse nti jeno eri tumwine achirabe is not a transition to you Ugandans. Transition y'omunyankolo okusigalanga afuga oba omuwestana ye transition oba omunamaje because now they have two options nabagamba nti Uganda okuterera mwami Museveni n'abantu be balina okutaku power eddire ku bantu abalala nga bw'olaba Kinyata kye yakola nti yaleeta Moi Moi n'akwata obuyinza for the good of the country kubanga e Kenya omukikuyu n'omujaluwo webeegatta nga balonda bakawakaduka bakawedde but Kinyata yali musajja mugezi yategeera nti okusigaza obuyinza tuyina okubuwaayo ne tuddako emabbali Kinyata kwe kuleetani Moi. Era olaba olutalo olugenda maaso Kenya olwaleero they are not fighting Ruto baagala Odinga bwato obuyinza abukwase Gideon Moi mutabani wa Kinyata kwa zina kuba family bili kati bano ba intruder ba Ruto bebaliko bebakuba okumanya Kinyata musajja muzibu nya ayagala nnyo Odinga achala genda olabe byakoze ekisumu Odinga gomunagana ndaba Odinga bamusinzanga Katonda ekisumu na ye Kinyata byakozeeyo ne weewunya ate omuntu gwe yalitaga era ngana watu kikwewunyisa ati Moi ne bwe yafuuka president engeri gye yali akwatamu Kinyata gye yali akwatamu Odinga yali amukwatako na lebule kyetubagamba nti Kyagulanyi ono gwe muzala we asobola okuteekinga asobola okuzimba pate because Bobi Wine ye yakimala ayina pate ye tokyalwana na muzimu kubanga bino ebya people power simanya wevu simanya biki ebyo bibaawo for short time ne omuntu nga alina pate tasingibwa because at the end of the day Bobi Wine will be here until when Uganda ends as long as achaina pate kadi okaje basobola okumuzanya Lubongo ya secretary general singa amulyamu olukwe era kyovula manzi enkwatagana nnyo ne Lubongo. I respect Lubongo because faba manyi ebyofisi manyi nti obuyinza bw'ekibiina buba wa secretary general. So emundu ya Bobi Wine emmenyi alina kuba Lubongo ya. Oba tutegeere oba muntegeera oba neeyogeza nzeka oba byenjogera bikola sense. So what am I saying nti abasajja bano ekibalemyo tegeera you need a Bobi Wine ebyo byonna generi tumwine ne bwavaayo n'alamentinga but have you accepted nti you need a transition muddeko wabbali eggwanga litambuleko kubanga nze kyeŋŋamba nti yes afane muwoza yinza obutaba president bayinza obutamuleeta kuba president naye nga ne bwaba tali mu bya bufuzi bya Uganda ayina key positions ayina amaanyi influence wadde taliimu because you can bring a president ne mumuteekawo nga bw'olaba Kinyata bwe yali e Kenya Kinyata talina Moi talina kye yatuusa nga bw'olaba Moi bwe yali e Kenya talina kintu kye yakyusa kya Kinyata ono Uhuru aliko ye yamukuza ono Uhuru afuga kati era bwe yamala obuyinza n'abuzaayo gye babuja even Kibaki ne bwe yalinga kyali minister of finance he respected the family of Kinyata and Odinga because kubitambula. So what am I saying nti generally tumwine tukoma kwogera bwogezi nti transition yojagala mbajankole banno
Transition yojagala mbana majebano ne have you accepted nti twetaga change y'abantu mu Uganda batwatere mundu twafuna obwogerero batuleko wabali ku bafamu gabwe ng'omuntu agenda yobugenzi kukimayo because yes I agree abantu ababadde mu buyinza mwino bawe ekiseera kya transition yes ekyo tukikiriza era ye Bobi Wine tategama nkoti agenda mu nsiko tukube mundu no we want a transition that is peaceful ekyo bulijjo generi tumwine kyetukugamba Nemwe kye mwakola kuleta bantu kutta busi baana b'abantu kutta bafulanga kukuba batamalemba muzibajjemu because as long as mwami Museveni tawayo buyinza mirembe tugenda kufuna ekizibu ekyamanyi era kye nagambye mwami nambeshe ngaze ku mukolo gwa mukulu wange nemugamba as a generation we need a generation leader twetaaga omukulembeze oyo ate nga Bobi Wine qualities izo nazina because Bobi Wine wabaza nye kadi zenga sobolo kuleta banambeshe nga sobolo kula bashado minister nga, because he's running an alternative government and he has done it it's very good byonna ababalira Bobi Wine ebyobufuzi bamubalira bulungi so ebyo bye twali tugamba bajeneri tumine kakati nabo bakkiriza nti mu butuufu omusajja ono jana no gamba saba sajja no gati if you go to Mutabizi palace can you imagine omuntu nayimirira wano mu Buganda naga if you go to Mutabizi palace there this level of tribalism should stop eranze nakkiriza mwami Museveni alabika yasinga n'okwagala ebintu bya tribalism bino bigende mash you cannot say such a statement when you are in Buganda here noga Mutabizi palace nebwoba tobikiririzamu I mean nebwoba Buganda tojagala nze mulabe naku zino Buganda yota jagala ya joko we ladala man this is people's culture if we lose culture in fact I was telling people that a family is a big tool in the setting of a nation because family bwezitabuka negwanga teriterera what comes next it's tribe man I'm proud to be a Muganda and I cannot allow any person who disrespects my king we gave you omugabe oba mwamuteka ko batemuteka ko that's your business but you cannot stand when you are talking to electorates intellectuals because yalibu cabinet ngaba ba minister bamaze okusoyalinga if you go to Mutabizi palace man Mutabizi is not your son I mean Mutabizi is somebody important don't provoke people na patriotism localism you know they are thinking patriotism chitegeza ekitundu ekiva ku national interest nechera bawunga chochoka ekigambo localism mwami Museveni yakosa chitegeza abantu abagala same autonomy but Buganda has been with the federal land system jebadde nayo for over centuries okuva president Edward Mutesa yakwata obuyinza abaganda babadde wati bagenda kuvaawo so omuntu a disrespecting akabaka mu public kale teka ko kabaka bwe kibe cha saba saja kabaka maguru nyondo tobyagala just it tichikujako nokati kulubiri lwa kabaka nafe tukuita his excellency president Museveni tumuita his excellency not because that we want but that is his title need no disrespect ya kabaka mu bantu notandiko kujolonga obuwango bwa baganda I mean that was so wrong and anybody who wrote that statement to the president it is so wrong that was extremely because man we should accept abaganda bagenda beerawo and they entitled to their opinions by the way bwe baba wagira chagulani it's not a big deal this is democracy kakati Bobi Wine ye mubujolo yafuna yomeka mu Western Uganda man it's not a big deal so let us learn to tolerate this ideas that come along with democracy because this country does not belong to Mr. Museveni alone we have a say here Chagulani has a say, Dekabaka has a say. So, man, it was so bad, Champisa Bobi. When you go to Mutabizi, palace here, Mutabi, really? When you are in Buganda? And I was telling Westerners, by the way, Abanyankole bantu barungi. There are so many, we have so many friends who are Abanyankole. And we're not here to preach tribalism. We work with them. Some of them are our women. Others are our workmates. But we should tolerate the language that we are using. Because Uganda, iri kuchizibu, oina COVID inga abantu mani. Babadde babuza minister. Diana, permanent secretary inga president ya mubuza. Na mugamba wafa kwa original plan yangu. Tuwaga mbebitanda bwebiti. Na mwala wakutesa mune ya inoleta oksijeni. Ya muleta.
ono enoloko down ibamba bana Uganda kambaboli yetegeze bintu bibiri abavu kusigalanga muri bavu emyaka abiri agaddako nabagaga kusigalanga bagaga loko down eno chetegeza. The rich are going to remain rich and the poor are going to struggle for the next 85 for the next 20 years, man. I want to tell you this. Enoloko down etegeze bintu bibiri abavu basigalenga bavu dala nabagaga basigalenga bagaga. Kubaka tibotunulira Uganda man, omuntu yenne yasoma demand, yasoma commerce, yasoma economics, you know, afuga enseno yafuga supply. The moment someone is the one who is supplying you something, he has a higher say in the chain level of income. Kati oli munsinga, bawala bakutesa bibaino leto oxygen. Oli munsinga ogenda okuvuba kunyanja majje kwegaliyo inakusabalukisa. Gwe, andaba oli munsinga kasoli bamutunda Kenya. Wadu wa mnene, ya gula kasori wa Uganda yeneda jozi ya gwebe, intentionally. Bamutunde Kenya. Oli musinga, ebikajjo, gwomusoga abirima, babi kugula kwa dondole. Tebaga la kusetiga matekanga, etakalirio, nenga oina kutunda wa madivani. Fule, gwomagaba tubitwale mparlamenti, uunye, unahadimana alinechi banje banene. Na boba beiriku, bafune tuteke u, percentage kwa otandikiro gule ebikajjo. They don't want. Jeyensi joli mu. Kakati, neba kuteka kwa lockdown. Lockdown ni chetegezeni. Aba gago kusigalanga, aba gaga because okufuga ensima chiveri agamba. Abantu bavu waze. Abantu babere bavu. Uganda abantu bali so demand nti ononya cholia. Musiyo no muntu anonye chokulia. Tasobola kufuna budde buluoleza gwanga. Because nibwe tubatu soma, aba manyi psychology. Max Lowe's needs of hierarchy. Aba soma babi manyi. What is the first step? Is to get security of food. Your first step is soka. Basic needs kastoba ngo inango manicho na aliencha. Ngo rento masa. That is the first step. Kati abasajja ne basic needs. O inakuzisa babu sabi olinga mbwa mani. Linga abasajja tuwaba wa sente meka. Musupplementary budget. Eka ba malewa na ukumpa kajuisi ka. Thank you. I'm going to pay after. But don't, good. Nenga basajja mwaba wameka. But the problem, they want the rich to remain rich and the poor to remain poor. Wobato ina sent. Bana basajja bebaka tebeba controlling a supply. Bana baganda ganda baba de wombo muri bagaga. Goloza loko down yeri mobitundu ebidala jali. Wanu usibu webasiba wanu. Amadaga weboka sitaba afuna contract de Kenya jebaga tunda. Ulama agabala rabaga yuwa buji. Agabala wamula bienga agayuwa. Uwa polisa ayuwa amata. Abantu baina chakunwa mbuku waliyo kalusu. Sibanya bichi karantini wente. After karantini wente. Na ye Kenya jemwaza inenga contract ya gawe gawe imirida. Ulama kwa taxi za propaganda taxi. Zenteza fe. Ena uwaba uwa na umusaji abadomu ganda transport jetupademu. Enteza wazote zi imirida. Bajasi gananga bazi tambu za moroko down. Mungu taxi za mwaziri walize basi. Ziri yao. I mean they are rich. Goza loko down ya kubia. Na bantu mwebakolera. Na nami president ingachunya permanent secretary lao. Neta ina manyi gamu guba. Oye singa ya gendada. Nuka pa guba huo gula oxygen yonu. Ata yogiru wako. Afande nakalema ya ingiri ya mwa taxi. Afande nakalema ya ingiri ya mwa. Wache tosoka notu kwa atida guba huo gula oxygen. Oye ata yogiru wako. Let me tell you. Aba generi tumine bogera transition si ya mwe ye generi tumine transition ni jaya galo winza busigare marijo niemu nenga chagulani ya baga ambachi mukaduru ya tuwaga bada ikuanga yita the transition abo bayaye bagwagwa balaru tebanweba anjaga abanweba anjaga webaba anga baso wadokola chitu wechitu neba kudota native government ya tina itambula anga mwe wantu baba wasente. So it was quite challenging ndo zanze bie nana bie. Naganyo kogera kubya Museveni nti mulwadde. I'm not too low to that rumor. Ezo rumor za. I'm not. Please. Leave us alone. Mutuleke. Mubire mwebio. We are discussing national issues here. The most classified information in any country is when a president is sick. Banyza nukuchiteka wabu nga bagala senti za kubwe ulirako. President ya lwadde. Kakati mutuongere. Mweba sajaba no. Bana basajja bakuba olubirirwa omumbere nga bagamba tayine muntu olwalero CDF gwe mwina avawa
avaka sese e yakuba olubirirwa mu mbere yani ye deputy we gwetya government yen nasaje bako uchadda mbadi CDF aliko ya avaka sese e yakuba olubirirwa mu mbere ye deputy we rero so ebintu bino ngaba na Uganda tuli munaku tunonya che tuli hati tuchiraba the tribalism afose tribalism sitika zaabwe man uno mtu wa wansabe era ngabona abona kakati bazze yo munsiku mwe Museveni agenda kwewamba mbabu ulira genda ba mu Uganda ze ntuka tukaza mwe Museveni agenda kwewamba but uno msaji ajja kwewamba muzuko kumacha nga yewambye kwabo yinza budira military council tuina kakati abantu babo nabona atenga loko down yaja kuongera yenna kuendala sente baziria I mean nabatenga baba yimbi omanyi bakwano bangabo one of my best friends is MC Katz Roger ono DTA Isaac presenter abira koko nejoba ya abadenda ba gondi yawe NBSA yawe bazina narabye bantu miratumira mbagala nyabo ndabe bibye byamazina ibye byekiro bagite NBSA nesikol ebis manyisi bimanye bibya bayimbi na yenagambye abayimbi nabagamba mwe mukwata sente jinosalazi bawa kati muri mu good terms na yo ulire ebi bibina bibakola simanya ala APC simanya bichi chikenda kutuka sente zo muzidize mateka you are gonna pay that money by the rules they are bringing on music industry but ukache sera bagambe radio oba TV nti oluyimba lwoyo tulukuba tali mu kibina kya fe si wafe leno ane munu weri sente bajezi kuwa but the technocrats assigning rules baba kolera mateka oluyimba lwa Bobby Wine oba lwa gravity lugano kubibwa ku radio nga bamuwebera gironga bugati oyo tali part of the group ndoza walabye kyatuse nga omunene omwa kulemera media platform emu yagende wajeno sali na jayo sente tv nere tv ezitali mu kibine ekigatta abayina ama tv baza suzo bukade butano what does it mean man nabagambi abayimbi eat that money mbabulira mujazizi dayo obukadde sibenya bilioni bimeka no ulira sibenya bana ba promoter baba dimeka but genocide simusiru yeri ayinayo ba technocrats abagendo wandika mateka gafuga music industry nkulayirira wallahi ya Mungu mujazizi era tena badenga mba MC Katz ne mugamba Katz muganda ikangulire mmumuli ba mukisa temanyikidwa because okumanyikibwa mukisa abo bonna bola banze nabera koko nabo ababasasanya sente but the only thing they wanted in this world just to be known omuntu alina sente nenga ayagala bamulabe wonti wali nebaga never take that for granted ne music industry kwanza chintu acho is to trust abayekera bana aba bayekera mugenda zijjayo ne mugenda zisasuza mateka government ya Museveni tebanja muntu sente tebajje kujja ku mulyango go oja bisasulira mateka era olaba eno loko down gye bataddewo ogenda kuwulira nti URA eyo gyolaba eyo oyina omusolo bakutagetinga loko down bagisibye aba basajja bagenda osibe gwanganga ne loni ze ziri mu banka ze mwina bazimanyi nga tunyigirizemu bano they want to create a class nga bolaba Kenya Kenya yatuka nga ruling family zikutroza nti abamu David bawetangula bakinyata bodinga ebintu byatandika bwebityo nebatandika kulunda bantu nebatandika kulunda bantu nga bwolunda bantu ku farm paka ensibu yakiriza ne Uganda tenakiriza era nabadde ngamba honorable Nambeshe ne mugamba mutu yambe ekintu ekyo bwe mwami Museveni yakumanyiko kigwe watu kiro kwataka yihula mwe muli bana bataba mutemanyi byabufuzi you don't know kale fetwa berange makerere nga kayihula jja na gamba vice chancellor abana bokubye bazeyo kale was too powerful the last time we saw him with my father nga kale ina kombo ya moto kanga tano eranga obato tegeddo inzoloza mu 7 ya tambula
But what happened to Kale? Kale bamu kwatanga bo kwata tabale ne bakube makindi. Ewo bushiro. That's why I was telling you that omu generate to mwine biya yogete. Bigambo bizito. Merit class. It's time to think about transition. Chikati diza Bobi Wine chaba daba gamba anga. Tipukubi evi intubia tribalism. Mukomye bintu byokwefa ko obobutabo mwama kiveri nti mwavuwaze ensi mumufuge demand chain supply chain kwa mu economic stofuga supply chain gwe abakabaka kwa gwa supplyinga naye buli contract no sanga nga bebajina nenga honarebo kutesa yakolera chensi banetu tuwesonde tuzimuwe no sanga basajja muyuka kati jeno katumba Mamula bienga gundi yes manya babies spy. I told Jeno Katumba tosobola kuyiwa Uganda Air. Tosobola kuyiwa SGA. Ekitongole kikebere moto kabuli mwezi kyebali balese gwe nochiyiwa because you have ethics. Mana abasajja bagenda kulya. Bana abasajja bagenda kulya ate president Museveni taita kyagenda bakula kwa ya kumibwa majeru nane ensi ya jita. Museveni ensi ya jita ebyaddala abakolechi abakolechi. Olaba yeyimiriza pamane sekwete na mgamba na gamba tukole bitanda bwebiti era yamaliriza president aganti tewachi ali ampuliriza buli omu mugamba akole chi man we are in a very difficult time usanga ba buloga ebi byamwe byagwa uyu ye mose gendo some kitabo bya cha president we Rwanda byali man yagamba Museveni akubozesa guno omukono nga guno gukutte ekitala Mani ilanzi chuvula banga mpanyo respecti mwe mani banu wagai banu bianidi. Mwe temu manyi mwe chechitegeza gwe state gwe kuku watamu mani. Unu msajia gwe tudiringa na imu zibu. Katiba buruga bali yao, mwenewe mwenareka ne mirundi chikumi. First of all, ba minister biwale sete baba mani ati tebeta agaba mani. Mwe buruga mga wedeko. Ebibi mwa agenda anga, mwroza president Museveni mani. Nzatamale nasomera kusete za president Museveni. President Museveni mumanyi. Ni government yenjiri wala. Kwa ogena notu niya system. Joko eyo system untabangfu. Ama tuwaga antiba tataba fembu balalu. Mubatambula ninyo. Eyo system ya Museveni yekulalula. You don't know who is who. Kakati generi tumwine. Eboshi wa jeno. Batu kwa kogena bisiteti betu betu. Yabade so emotional. Yabade mwenyivu. Nagera no lugoye lwechi nyankole na agamba olutegeza nache malira elaba manyoru nyankole lugoye lwa mamu ngaru ulide. Mantuli mchisera chizibu na imu nzikirize malirize mani. Nangu vula munchi abu kagala mani. Chovula manga mba wako kadozi. Obugezi tachitegeza nti bulicho manyo chogera. Fesingate tulio. Mani nzeba kakwata na ino umuliro munji. Elache nagambia wona lebo. Nemugamba wona lebo na ambeshe nze saka la bifo bia mwe. Nalabia luli namboza alimu kukasi ya Buganda balu wanida bifo. Nonsense. Baku wade chifo. Bobi ya kudonze wano mkachiku. Tukulese kubwe mpi. Fakti namboza ite ya ina nakuda mchikazi watu yugula. Nyamuli mkulu wanida bifo. Mkulobu kukulu kukasi mkukasi. I don't know why Buganda caucus is so disorganized. Bane tunenye mwami Museveni bintu ebune ina propaganda bane tuwe tunule mu. Enkwe ziba susi. Omuntu abana bali mu struggle one. Bafidwa abantu. Abana bali mala. Some people are important for the rest of their life. Nite baina bifo. Eka kati gwe osawe mbeda. Sima yoro check out of demo. Man, that is nonsense. Fichuvula ngaturu anida bantu babona abona. We don't get orders. Nze munu pumpagira omuntu ogu Bobi abasigadde simanyi be bagubate sagala kumanya chovula ba wano juzi nafuna mu buzibone rubongo ya sekulita lejeno ne mugamba sekulita lejeno kankubulire mirundi goza nyira ko samaina yao ya samanyo so inze mirundi bwento bwendi era ne mwami nambeshe na mugambye nti fetu tuli munu po kunonya bifo we are risking nete twagala ateba ina bifo babiringa tebali contented tufuge chintu Ashikira mani Bobi omusajja mugezi. Awo naba yewadde nabe FDC mu shadow cabinet. Kakati semuju yali angangalachi. Nze nabagamba Bobi Wine yayogere kinanga mu 7 yajja kuzuku kolona kulumunga ne mu state house. Ezo statement mani tezili right ku musajja kibandanga Bobi Wine. Naga mu 7 nilalabya abe FDC nga bakirize bifatate babiganye. Kiba kitegezo yo musajja yabeto olula dabo bona babesije. Kakati bali abakirize bifumu okola ne Bobi Wine mu shadow cabinet basose kwebuza kusemujo katwa tsemujo just aleta tribalism na butagaliza
Ebibi nali mani mbagamba nti bana basajja tebali ku national issues. Semujua babanga banna mu FDC bakiriza wa mane bagamba. Tine mu butufu Kibanda ya tuita ku. Wafe bobo wentu muita Kibanda. At what age fo? Ne bakiriza okola. Kakati semujuu yali anganganyirira ki? Tuna bati agoba bibiye. Gutura twaluwo situlago mu situlago. Mani muzuku keba chali. Nze mpagira Bobby kwa manyi ye mutufu ye minzani era mwami Museveni teyandi badde na lutalo kubaganda kwa abamulaga nti mani fetu akuta naye abantu bagamba tusomeza tribalism simanya biki okasasiro NRA yasooka bebasooka okulonda bali tebava saidi emu generi tumwine bwano we yagamba we police has the right to shoot you tukebera abana abafu bamwalimu abo abanyankole mani tufuranga mwami Museveni we yayogedde kabaka mani namu disrespecting Naga the palace of Omotebi. Oh, it sounded obedient. Wow, it was so far cascaded. Oh my God. Buyo muna kwa takutuda gaba na achogede. The palace of Kabaka Omotebi. His Royal Highness. Man, mujia tule tede bizivu. Nse naraba wanobili mwenda. Man, nse jeje wange baliba mocha. Jeje wange yasima tukira mwelikopita. Man, yebi nkwebio sibi ya gala. Era chovura banga Uganda okuwangula olutalo ne Rwanda kijja tubeerera kizibu kwa nalabye ebikazi ebiri majje ga Rwanda nga binyirira nga mani webimala ne bisala wano tubijjako bujja mundu ne tuziza e Rwanda ne bitubiga zwacha mugu kingia kwa mama pole mani ebikazi bya Rwanda binyirira nze mbabulira era kyali kizibu kijja tubeerera kizibu okubalwanisa abanyarwanda ko tuno mukazi nga ine mundu ngo ina kimujjako bujjoji kasuko bwaigwe kazi kwa jie. So, mani, bintuwe, bibi. President tayogere vyo. President wa maloku wangula. He works for all people. Mani, kankome wano, bachari, kankome wano. Mukama abankumire, lockdown is reality. Abobo naba bologa benare mwa abangangala tu abagamba mwa Museveni taina mkwano. Gobolo uzanti ya mabala bagagala. Tota ambula, mwuri mkusabiliza mere, ensi wewe guwao mne enafu wetu tiyo. Dikiteta taina mkwano. Ah, wala bajeneri tu. Kati ono, gundi, katumba wamala. Abasa jabari ba mjo, internal job, this specifically internal job. Malirize mama teba. So, mbasibu, deba nafe, tusigale nga tuwa gira shagula, tusigale mstrogo, baganda bangete mugu wa mumani. Mani baganda bafabari ya wedu mani mkula cha mani, nyona balabi mani nga mweka la kasa, mugenze kujiseveni mani, chitu echo chakabi nyo mani, chitu za mwa mani abari enu. Mwe wagire nyaba na Uganda bali eno mani ene mbera ambi mbabulira abantu bali bubi boboli bulaya mani ngo osobola kusindika yo kadola 10 mani kacho osobola mu bwo muntu osobola kamusindikira bobango osobola kuoyine mere mani abantu musule mere itakuku neibawo omwe ku mere mani nabyo musiru ngaga mamute muyamba bana Uganda mani abana Uganda tebalina musango abana Uganda baberera wo kyagulani omusajja yatubba kalulumisa natuku ensiyo nechi mani Nse sinza kunanya Uganda, ntomu na Uganda mani taina chakoze. Mani banaba na Uganda habari wano mani, babo na abona bambi tebaina mirimo. Tribalism, alinga tribalism. Mirimo jibaba deba kula katiba jiba jieko. Mani temu manjiba antu agenda kudamu bravu, kwe future zaba antu ziko mi. Kati ato kumanyanti baga abate guanga ngo jitila mubio njigiriza. Emi njigiriza webife guanga liba lifude. Mani haba wala banji bafu nyembuta, haba wala betu nda. Kwa manyiti mani omwalo mkubile simu, no mweme tuwale esatu, kasitomu jie waka. Naka mani, tamale katibu, sobolo kutambula, jangonzi jie waka. Mani, no mweme tuwale esatu, chokate, mani, no mwisabubi, choka no mwisindi. Egwangu lulifa, egwanga lifude, ebyenjigiriza bifude, ne abana babwe boba libweru. Mani, chintu chibi nyocha tabu. So, lockdown yetegeze chintu chimu, omwavu ogenda sigarango limwavu. No mugago ogenda sigalango limavu. Mani mbagala nnyo. Sigadenze tamale mirundi JR. Atati ya biduduma. Bansabula. Nenze sifa kuchagulani. Obaba anzita banzite. Bane tuja kugiri hivi tufunga webili. So bajene hili tumine tebogira transition. Ya gwe muna Uganda. Tebogira ngako transition. Na yomu saji aleta mutabaniwe. Echochon na chikiri. Ani nageze na indaba land force. Amasaji wangwadira. Amani umusajja ono alina kyatumale naye mwami Museveni generation eno tegenda kukkiriza bintu ebyo mani tetugenda kukkiriza dinasite wano mani tukuwadde emyaka ana President Museveni otukoze ebikolobero bingi abavubuka
abavubuka abamu ene kankoma uman kubanga supago je tuli mumbi nnyo so abali ebweru muweleze kasenti omuntu muyambe randomly you don't have to help people you know gina ku Facebook koko londa yo omuntu mutereko dola 10 bane tusisenkano olulala muganda wange John Mirundi nkukongola chuletinga ne nkwebaza obutaswaza family yaffe ne ba people power bahonale babaze ku mukolo gwaffe mwebale nnyo kukuma omukwano gwa kati waffe ekyagulani ne family yaffe we have good family friends era wali wabankubire simu nti tatawo yavumye Bobby Wine man ebyo bufuzi gulinga mupira guno mupira boss guno mupira namba mwenda waba wata kubeko na mantuza mugati ategwe lwachi mtoto wagira olede mwina junior mwagala family yonne koleche emalire mu nopo nenga mwebale nyo nasanyuse nyo nambesho okumulonda man kyabadde kintu kirungi nyo is an intellectual Mpuga is doing well. I watched him honorable Mpuga's views on how they voted the cabinet and what because authority and power different authority you give logical reasons why you do things okay. So he was giving logical reasons. He's a very good man. Eranze nabagamba, I don't doubt. Abantu abava mu opposition mu DP, I don't doubt their experience and capacity to handle structural politics. So manyaba mte mbyaula, there is what we call structural politics and deliberation politics. Structural politics, you're not going to be done anyone. But structural politics because voting akachika ku parliament na ulira abantu tikati mukiriza mwa Museveni abawangu de olaba mulonze lead of opposition. This is a matter of law. This is a matter of law. We do things to alonda lead of opposition siro akwantu kiriza, but it is a matter of law. Guno mazenyo ko tirimo gwe byofuzi gwina amateka gafwa. Not we are not riding on your emotions. Voting the lead of opposition ne musenda la chikolebwa era kati lero Benjamin Netanyahu yali katikiro wa Israeli olwalero ya opposition leader ate yabadde prime minister madiza kati lwachi Benjamin Netanyahu yabivudde mnaka sisi sobola kubera opposition leader ate ngabadde parliament. It's a matter of law. So twaula mateka ne emotions ne struggle. So I don't doubt their capacity to handle structural politics because Bobby Wine era walabye yali sabo for this by inexperience. Amidst their weakness, but they are perfect. Nange tamale nyezo kuwa mstruggle. Nga nine bidara biengoba. Nao yuzo kubo liye ngo wagira chagula. Ningo mwagira mani kumiji sawo. Uotafu na buwe mpi. No muta. Banji mani tubalabie. Aba wagira chibanda wano. Nenga ba mwagira just kufuna bifo. Wibama la mani neba muta. Atefe ba mirundi netusigala weo. Nga tuwagira Bobby Wine. Wadinga tuwaku wakatono tufe. Nenga tusigala tuwagira mazima. Because insi ya fe eruzi nzeche tuchimo integrity. Abantu bacha ina integrity, abantu bacha ina values. Tebazi ina. Dirong kuwagira kuchino, nchana kuwagira kuchino. Zachovula bango omuntu waba wagira omuntu. Waliwa abantu abata choka. Ngafuta hata wangi. My father, yobo mwagalo bo mchawa is a Musevenist. Aja kuboli debi bibi ya Museveni, akuboli debi runji bibi ya Museveni. Like him, hate him, that is him. Is a Musevenist. Nange tamale amu. Bobby Wineist. Nja kubulira nopu webe ko zensobi nkubulire newe tulino kutereza era neona lebo namesh namuga mie amotru amfrank ye first phrase je batsomesa kusomera to be true. So twatu wagira binata tuwagira nga madini tutoyogera bobe ku Islam kwa abajanyika. So my brothers and sisters abali ebwe mwe bale kutusupporting amani tube bazanyo mwe bale nyo ne musigalenga muyamba abana abali mu struggle. Tachikujja ko busajja kuganti mirundi njagala nyo programs okankutereko dola 10 tichikujiako mani wono enewe njogera nensuka bane kankome wanyo ne tusigalinga tushayalinga bo video buno butuke kubanafa bawedde mwesubi tusigalinga mani ngatulu anakwali ne gwanga lyaffe abana baffe bagenda kulira mu mbeera nga bagagga bagagga nnyo n'abavu bavunyo ngatusobola kukula ku mulimu ntotandise oli manager no joyita mu ngebyedda bakitaffe kati za tatange yali tatunda maulire ku street najja naayita mu ranks nabira omwogezi wa president najja nabira senior advisor to the president mani bitu bikyaliwo. Subscribe to Uganda Byogere tuli nawe.